Simanyi oba okukwesiga ne nkuwa omutima gwange kyonnanga kubanga kati onkubya miranga. Simanyi oba oyagala mmale kugendera ku muganga oba mmale kubuuka nga binyonyi mu bbanga olyoke otegeere nti ggwe wekka gwe mbadde nnindanga. Kye nneebuuza lwaki bw'oba onjagala tokindaga kubanga omutima gwange oguzannyisa ng'ali ku nnanga. Ne kikugamba nti bwe nkulabako mpunga naye kati byakyuka bwe nkulabako neekanga. Buli lwe nkugamba nti mbuulira ky'owulira gye ndi nga weekyanga ndowooza oyagala nfune ekizindaalo ntandike okukulanga nti oyo gwe mulaba bulijjo y'abadde annumyanga. Simanyi oba okikola lwa kuba nga sirina mafalanga. Ekyamazima nnajja gy'oli nga mmanyi nti omutima gwange ogumenyese onaaguyunga oba kale engeri gye guli nti guyulise onaagutunga naye kirabika ebyo byonna nnali mu kulootanga. Ky'otamanyi nti okubeera naawe kye kintu kye nnalowoozanga era nali mwetegefu okukolereranga naye kati laba ensi enfundiridde ninga ab'omu katanga okulowooza okuloota okusubwa byonna nnabikolanga naye kati nnejjusa bujjusa nti lwaki nnabuguutananga nkusaba kakibe ki byonna byonna obikoze naye tonnoonyanga.